It feels so good. Bannange mwebale nnyo abajja ne batuwagira ebintu by'okulwana ebyo tebijja kukola kubanga tebigaggawaza tebigattako bitoolako obutozi. You understand? So let us do this. Mwebale nnyo abayimbi ab'amaanyi abatatya kuswala kuba bayimbi bangi bendabye. They don't want to associate with others. Agamba nze ndiko nyina hit. Bwe najjawo ne bankuba ekifaananyi ne bali bamba vimbisa. Simanyi biki. Ebintu bya kikopi tebiriyo. Tebiriyo. Come and support your fellows because they will support you one day, one time. Today is you, tomorrow is another person. The only thing we can ever do is to inspire others. It is the only way we can take our country forward. You know what I mean? Yeah, man. So, you know what I mean? Don't know. Ala kwa ni mugole nandi ogedde oluzugo singaka. Yaman, omanyi ntambula nnyo. Ngenda ke UK nenkomanika ine. Ayo ngenda you know what I mean? Ngenda jamu kana danno. You know. Wanyi nagesiri yombulira. Kangwe nnyo. Kakati tuina wano producer wamitani. Challenge agenda tuwayo ODM. One of these people, nyini agenda okwechuzingira omuntu gwagenda producingira olimba for free bana ekyo kinene nnyo mukikulu Kenya. You know, a song is something that is going to stay for a million years, and this man is going to give offer to one of these people right about now. Babidi, in fact, agenda calling Babidi Ngalobana. So right now I want to thank Simbaland for Simbaland Moments. You're supporting us, we are also going to support you, my friend. You understand? Bingi nyewe tuina n'okuwa abayimbi bali basini abasinga owakira. Abo nabo tugenda kwekwata. Tubawe ebirabo tubawesi. Then bakiyalide nabo tugenda kubawa. Siwe kiri kati awo. Let me hand over to you one more time for Simbaland Moments. And then you reward these amazing artists. Abayimbi abapya, abacha jobuzi, please keep coming. And I want to encourage the people on the program, please give these people platform. It is the reason why we are here, to give the new artists a platform so that we can get to know about them. It is, you know, yes. Then ebirabo ebyabasiniya bafa bajja okutubeereramu ne bavuga amafuta gaabwe ne beerekereza ne beewaayo abo bo tugenda mbawa ate ebyamaanyi ebirabo ebyabwe tebyetaaga wano byetaaga bistrand tubatwala n'omuwanga. You know what I mean? So thank you so much. If you want to listen to this, bring money. Sylvia, bring money. Success. Oyagala owulira akayimba ako mwana wange muwala, bring money. Bring money. Success, let us sing. Martini, yogero let us sing. Obo yagala owuliriza akayimba, bring money. Ani omulala alina sente za status leteka. Ani omulala alina. Tulinawo wali Crown Japan. Ani? Crown Japan. Crown Japan let us sing. Success! Success! Ay. Ani aina sente za status leteka. Ani omulala alina sente za status leteka. Waliwo nnyimba ze batayimbira bwereere. Senga natume mukubire mu ngalo. Crown Japan wuno. Crown Japan, Crown Japan nayo wuno. Yes. Crown Japan yakatwe. Abemanganya inaseneza stela zile. Anyazi ni nazile. Mufira bali na sendi bopito bana kama ulitoka toka. Kama ulitoka toka kwa barabara toka. Wanaenda senta hapa. Waliwo ennyimba nga zirimu amakulu mangi nga tezeetaagawulirira bwereere kituufu. Rasta naawe kikwatako. Babire mujje. Babire bayitewo. Baagala naye aleze sente. Byakabeera.
Amabonga mu Ati bano base asibira kubonga bino byose. Bawuka video njagala eriya di moment. Kale kamalo ye. ujja kudda katusooke siteera. Ujja kudda kamalo ye. Soko je wali. Ladies and gentlemen, buli omu oli njagala owulirize omukyalo ne message gyagenda oyimba. We compose songs, we compose music, but this song has a lot of meaning that can help this very generation and the coming generation. You know what I mean? If you really appreciate good music, I want you to listen and support my sister Stella Kayaga. Stella naye yavudeka owalako naye najja naye awagire mukubire mukalo. So thank you so much. Bani sumula. We're back, and I'm glad that when I came here, inside you, my blood. Salvador, when I met you today, you gave me your cape. Who has my cape, which Salvador gave me today? Somebody has my cape. Salvador gave me a cape today. He gave me a cape. That's correct. Yeah. All right, this. If you have my cape, bring my cape here. Salvador gave it to me. Yeah.
Castle Life Cape. Engineer, my security. Bring my cape here. Somebody. Eddie, thank you. Basabane banyabo. Category you choose. Simbaland moment kati yendako Simbaland moment yendako wamma mutabani omuntu bwe yandibadde mu kazanyo yanditutula essaawa mmeka oba eddakiika mmeka Sawa nganya. What time? taata ebintu bino birungi nnyo gwe wasomako babiyita batya Ndawako maximum comfort. What is this? obuntu buno bulungi nnyo abakyala Piao kitegeeza. Babuyita batya buno piao ndabako piao bisimanyi panti wati. Bintu byammwe mmwe bakugu. buno obuntu bupantirayina Bwaba wala. omukyala obusa ku kisaawe ekyo nga tonayambala kamunda noba Nambala si ayina oba wano. nga tokola lusu Zimbabwe abakyala gamafini. wandise Nambala oyo yandibadde ono. kale mulimu abagamba mbu akawunyawunya kekakola ki kekakola ki baliwo abaagala ewunyewunye ngamba emmere jangu wano ssebo Mugera jangu obere ku stage wano obekenge njobulire ebigambo. kyakwagala katono nnyo Ngwendi. nsomera kwa Ndi mukwongera kuyitira abalala tuwere. Musome. Kana ate kakola ki? zino baziyita paadi ziyamba Zaabo. abakyala okuba nga ne bw'oyambala olitamanya kiki ky'oyambadde ojja kwebuuza baani ababikola babayise ba Simbaland obuntu buno bulungi ate tebulimu infection yonna tebuleeta infection eri mukyala abakyala mwambale obuntu buno mukozese obuntu buno nga muli mu nnaku zammwe ate buno buyamba pantirayina buyamba ku mbeera yammwe gye mubaamu nga mutambula n'otavaawo nga ak'omuntu akafaanana si bulungi tugende mu maaso Simbaland naki abakyala mweyonje abakyala mwefeeko ne Simbaland naki ebayo omukyala ajja wano muweeyo ekibuuzo kamugabire nga bwe bajja katusooke tugende mu maaso mutabani Waliwo abawala bendabye wano bangi. bamaama jangu wewangulire bamaama temwetya nga bamugabe bwabwereere wangi wamamaama omuntu bw'aba akwanye mu butufu kyanditutebudde ki okumuwa ku kisaawe asambeko Senga olaba era gw'onooyagala ne bw'omulwisaawo oba wamwagala lunaku lumu olwoye gw'onooyagala abakyala bakitegedde kati kwolwo gwe otalafiya yamanyi omulala tugende mu maaso n'abala twagala bakole tutandika n'abayimbi obudde buno yesaawa naye sebo ŋŋanva wala Senga nkuwadde emitwalo 5 tofunga. neyanze nnyo bannange neyanzeege taata Senga jangu oyimbe. Yimba. Ogenza. Kasita wakuwadde sente n'odduka. Tomaze n'agaba kino kirabo. Kigabe ate oyimbe. tugende mu maaso waliwo aluleeta nyimbe kayimba kisebo omanyi nina tayito zange ez'ennyimba kanzikumenyere nina abasajja bazaaleko ebweru nina gikube mu nsonda Martin Runo kasooka ayongera.
Senga. He's a chief marketing manager, Simbaland Industries. Fatukola Pantlaina, Fatukola pads, zino. And oyina chivulu chono ina strong sponsoring. Wona oyagalira. Wala, hata nugemu wadde govogamo. Senga. Sebo tuyanza. Kota musi tunasi. Kama wangereka kumpusa. Tugende maaso nina taito za nyimba bazaleke bweru. Entobazi. Jikube mu nsonda. Tojikomba koto kigeza. Neyanzijjako embuzi yange mukolimidde. Ndowooza abantu baagala gikube simanyi something. Baagala byo? Ensonda? Jangu owuliza abawagizi yandi kati. Zabasajja bano bane bayimba bulungi nnyo. Dancehall time, dancehall. Pom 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 pom, dun dun.
wanna show you. Kubaze wekulaba eky'omukono mazima wasukuma ate nga omutima gwonna abasajja banyama kale nensalawo kugambe onyambe onkwase onange ontase mama onkwase ku mutima togenda kukaaba togenda ana muwala ekyo kimanyewo kiri katonda mugezi eyakutonda watyo kapesika kalungi tekalina kudiika saombe okwase twase nangero kamo jagalundage mu bantu b'ebikafalala abatali balaavu bawalala jagala okwase mubenase uleka mukono gakwatoli ona kyonesinga I wanna show you. I wanna show you love because I came to love. I wanna show you love. I show you love because I came to love. Mama, mama, love. Yeah, love. Show me secret. Show me secret. I wanna show you love. I show you love. I show you love because I came to love. You're making me restless. Man, I'm a charity. I'm a charity. I'm a